Ho, jjako akawuuwo. Bwe muba temusobola kutuyamba, muve mu bifo, abasobola tubituulemu. Buli w'oyita mu Kampala, ebitundu ebiriranyeewo n'eggwanga lina okutwaliza awamu, ekiri ku mimwa gya Bannayuganda y'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye, nga sabbuuni kati omuti gwa nusu kanaana, ate nga n'ebirala ebbeeyi yaabyo eri waggulu ddala. Ekintu ekisinze okulinnya ennyo nange ekyanzigyeko waya, sabbuuni. Nze nakula nga sabbuuni tatuukangako mu 5,000. Naye naffe tetulina kyakukola kuba emisolo giri waggulu nnyo. Embeera eno yeewaliriza abakyala abeegattira mu kisinde kya People's Front for Transition, PFT, oba bayite aba Red Card, okuvaayo okulabula gavumenti nti singa ebbeeyi y'ebintu ebikozesebwa eyeekanamye tekakana, ku lunaku lw'abakyala ng'ennaku z'omwezi 8 bakukolawo akatiisa. Ng'okwogera bino basinzidde ku kitebe kya Jeema nga bakulembeddwamu amyuka Lord Meeya wa Kampala, Doreen Nyanjula. Bitukwatako. Tumaze ekiseera nga tukaaba, naye ke kaseera ffe ng'abakyala abava mu kisinde kyaffe ekya Red Card Brigade tugambye ekimala kimala. Ebigenda mu maaso mu ggwanga nako bitukwatako ng'abakyala. Nyanjula agamba nti bagenda mu buli kifo okusobola okulwanirira eddembe, kubanga kibakwatako kyenkanyi, kubanga newankubadde ng'ebbeeyi y'ebintu yeeyongedde, naye ssente z'akameeza tezeeyongera, ekintu ekiraga nti buli omu ali bubi mu byenfuna. Tugenda tambula buli wamu, tugenda genda mu butale, tugenda genda mu masinzizo, tugenda genda mu kyaki, tugenda genda mu ofiisi, tugenda genda ku street, tugenda genda buli wamu. Tukole ki? Twetaase, twerwaneko. Tulabe abakyala abalala bavaayo ne balwanirira efugabbi, bavaayo ne balwana prices bwe zagenda mu maaso, wabula ffe ng'abakyala n'ebiseera ebisinga buli kimu kye tulina ng'abakyala twakifuna nga tumaze okulwana. Nantongo Bashira, nga naye mmemba wa Front, asabye bakyala banne bonna okulwanyisa embeera eno egenda mu maaso mu ggwanga. Abalowooza nti ne bwe banaayimirira eddoboozi terijja kuwulirwa, ndi wano nga mbagamba, ne Katonda ayamba yeeyamba. Tuyimirire ng'abakyala. Abaami abatufuukidde ekizibu n'abakyala abatufuukidde ekizibu mu nsi muno, abakyala be babazaala. Bwe omwana bw'akola omusango, nga maama omukola ki? Omubonereza. Bw'agaana n'omuzaalukuka, kubanga aba takyali mwana. Shamimu Nambasa ono naye atuuse n'okukulukusa amaziga ng'ayogera ku nsonga eno, era n'agamba nti kati buli kimu kya buseere mu ggwanga, ate nga n'abantu bangi bali mu makomera kumpi awatali musango. N'ono n'ayita abakyala banne okubeegattako okulwanyisa embeera eno. Lwaki mutubonyaabonya, bamaama? Ngenda tandikira ku maama owange, maama Nabadde ajja tinakujja. Aisha, situka. Okola ki nga muwala mbonaabona? Okola ki nga mbonaabona? Haji Kamulali, ssebo, okola ki? Mbonaabona. Musituke mwebannamawulire, amaloboozi gaffe mugatuuse. Bamama bannakazadde b'eggwanga banange, omukyala fefeti y'eggwanga lino. Fe ebiseera ebijja ebyensi yattu eno, bwe tunaatuula ne tusirika, baganda baffe babonaabona. Nja ku example y'abaana abaddi ekitali boogerako, bano betumanyisa Egirinya, Sewanyana, ani ani. Kizito Mariamu yavumiridde nnyo ekyokutulugunya bannansi abagenda ebweru okukuba ekyeyo, ate ne batakomaawo ne baggyibwamu n'ebitundu byabwe eby'omunda ng'ensigo wamu n'ebirala. Bwe ŋŋamba abantu nti ntunda nnyaanya, nti n'ennyaanya zange ennaku zino tezikyatambula, nga baseka. Osekerera nze, naye newuwo kikola ki? Kijja. Mukimanyi bulungi, sabbuuni yava ku 3,500 n'agenda ku 800, buto n'ava ku 5,500 n'agenda ku 1,000, ebijanjalo ne biva ku 2,500 ebitandikirwako nebigenda ku 4,000. Babuwe akawunga ak'e 20,000, mukimanyi bulungi mwenna mukagula, mumanyi sente zekakola kizekagula. Omuceere guli ku 5,000. Abakyala abalala nabo beemulugunyiza ku bbeeyi y'ebintu mu ggwanga awamu n'embeera y'okutulugunyizibwa egenda mu maaso. Soap, which was 3,500, is now at 8,000 shillings. A bar of soap. Cooking oil, which was at 5,500, is now at 10,000 shillings. Batutiisatiisa. Ndi mwana muwala. Emyaka gyange mito, nange nayimirira neŋŋamba FDC gyenkola ki, gyempagira, kubanga eggwanga lino litulaga nti ebyobufuzi bya bibiina ebyenjawulo. Lwaki onkwata n'otandika okuntokyalingira mu kkomera munda ng'oŋŋamba soogera kwani? Matiya Sekanjako yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Let's stop the nonsense. Bitukwatako bannange, twegatte, tulumbe, tulumbe.